ebyembi bisekebwa naye bannange honorable Segirinya we yakoma we yatandikira olwabadde okuva mu kkomera bw'ati nata akatambi akagenda nawe okusesa bw'oba okalabyeko omusajja ono amaze ebbanga ng'ali very funny kuviira ddala nga tannaba kugenda mu kkomera naye ku luno ekintu kyakoze kisuseewo abamu batuuse n'okugamba naye ddala ono abadde musibe naye bambi bw'oba omutunuulidde ali mu mbeera mbi honorable Segirinya ono yeetaaga medical check-up ey'amaanyi ate era nga yeetaaga medical attention ey'amaanyi yeetaaga okukolebwako mu bunnambiro kubanga lyamaze nga tali bweru atandise n'okufuna kala etali yiye ayinamu enjeru ayinamu enzirugavu ayina ebizigiroziigiro oba babadde batulugunya mutulugunye ng'asiiba ku miggo oba babadde bamukalirira bukalirizi nga nnyama nze nange sekitegeera ngenda batwalako mu katambi akampadde enseko naawe nkimanyi kagenda kukusesa ng'okalabyeko okeewulirireko naawe ogenda gamba honorable wakikuba ogenda kubanga okeewulirirako wano we nyinyini ku channel yaffe gwe ky'olina okukola kwe kweremezaako n'obeera nga osubscribinga woba wali tonnabasubscribinga likinga videos ziviewinge commentinga ng'otugamba erinnya lyo n'ekifo mw'owangalira videos neno zisobole okubanga zikutuukako mu bunnambiro katugendeko mu katambi nange mwana muwala Shila Adita ate era tukomewo abasajja ne bampa wenyulwa emiggo nze kati njawula n'okwawula empi ne ŋŋa nti kati luno lwawamagye nenga nti haa unowero diyu nenga nti ono lwa piso ono lwa diso ono lwa daso nempi katisegiri nyanza ula pomu saja yangu baulu hika leru ero naline karakasa ku tv nenga mba jinja liya minza ni chichi ngaru yi nenga se ngaru yi nenga ndo kuno nyeleza yali ava yali agwa mchitongo lechiba ita piso mwenyali ava kati empinza awula no zaula ninga anti onalaika yayingide gulo bwero diyo oluluyindu awudde emigo Segirinya gye bamukubye gwe nagenda mu kibuga okutembeya lwe bali bagoba abatembeyi omusajja yankwata jeke ne boxer nagiyuza ngendo gira bwe anti boxer ntaizent maguru Segirinya jeke nensatirawo ningamba abamawulire ngenda kola ntache ndakola nensula wansi nengi tulira bwenti ola ngenti Mr. Update oba boxer yali mu China je waliyo yamba ndamuneta yali mu China omusajja kwata jeke na kwata empale ne yokunguru boxer no ulirange kulima ibali abasajja banange Segirinya mbonye banange nero omuntu mukubona abona oku ngalengera abalonzi bakusitudde alengera social media. Kekono akatambika honorable wafe omulungi gwembadde missinga ennyo honorable Segirinya Muhammad. Welcome back home. Katusubire nti no buli kimu kigenda genda bulungi as planned. Obeere mu bulamu bwo ng'omuntu wa bulijjo. No one deserves to be in cells. No one deserves to be under prison. Kuba ekintu ekyo kiruma nnyo baba bakukutudde ku bulamu bwo obwensi ne bakuteeka ku bulamu obulala. Obulamu bw'ekkomera nti teweetaaya, tokola by'oyagala. Tobeera na simu, tobeera na mikwano, tolaba ku baana bo, tolaba ku banganda, omukyala bw'oba ali omuyina oyo naye oyinza okukomawo nga bamutwala dda nga yazaala n'abaana abatali babo. So honorable Segirinya ne mukwano gwe munnange bamaze ne babeera nga bateerwa ku bail eya miliyoni 2 eza ggwanga lyaffe Uganda. Wabula ng'ate wano wennyininyi tugenda kuba nga tweyongerako katono nnyo ku nsonga za munnayuganda munnaffe Halima ze zikyagenda maaso kadamu ono muganda wafu ono tukijjukire ntino yabuze okuva mu nyumba ya mukama we and of which atyanoonyezebwa buli lunaku lukya mukama we ayongera kwongerako ku ssente ezigenda okubanga zisasulwa abo bonna ababa bamulabyeko. Halima yadduse mu nyumba ku lw'ensonga ezitali zimu omuli otulugunyizibwa obutaweebwa musaala akamanyiiro n'ebintuntu ebirala era ebisobola okuviirako omuntu okwetamwa n'agamba abantu bano kambaviire ntambula eŋŋende. Wabula amawulire ameekusifu gagamba nti nno mukama wa Halima yaliko omusibe wande. Mukama wa Halima Bosswe omusajja
yaliko emabega w'emitayimbwa bali bamusibyeko ebbanga eriwera. Ensonga ezamusibisizza sizitegedde bulungi nera nga siziwadde nnyo budde, naye nga batugamba bali bamutaddeko emabega w'emitayimbwa. Mukama w'oyo ekimwewagisa okuba ow'amaanyi nnyo, alina abantu mu gavumenti ate era nga public figure w'alinnya, amanyikiddwa nnyo mu ggwanga lya Saudi Arabia, ateekako ne famire ye okubanga y'amaanyi nnyo mu ggwanga erya Yemeni. Kati nno mukama we yagambye tagenda kubanga amusonyiwa, ensonga yokka eyinza okumusonyiyisa Halima kwe kuvayo gye yeekwese n'abanga akomawo mu nnyumba gy'abadde akolera. Wabula ate waneno ekinsanyusezzaako mu katambi kwe kuba nti nno Bawarabu banne bavuddeyo ne bakyalenginga mukama w'Halima ono omusajja, ne bamugamba ensonga omwana oyo eyamutoloseza eyina okubeera nga nkulu gye twetaaga okumanya. Tosobola kugamba nti obadde omuyisa bulungi ate n'akeera ku makya n'adduka n'akuviira mu nnyumba. Walina okubaawo ensonga. Naffe ng'abantu, bantu bannaffe bamanyi okuyisa bubi abakozi, bakyala baffe bamanyi otulugunya abakozi ne kibaleetera okwetamwa ne babeera nga badduka. Ebyo nno Bawarabu banne mu ggwanga lino bye babimugambye era ne bamugamba bw'aba omwana adduse amwesonyiwe, amuggyeko emisango, amuleke omwana agende waba nga awulira kyayagala, amuleke omwana afune eddembe lye, afune omukozi omupya. Wabula ebyokuteeka ku ssente okunoonya omwana ono byongera kutta kitiibwa ky'ono omwana, byongera na kuteeka mwana mu matigga. Era ne bamugamba mweno mistake gy'okola eyinza okuviirako omwana ono okufuna obuzibu one day or later. Buli gy'agenda ne baba nga tebamwagala olwedde wamutaddeko omusango ogw'okuba nti mubbi ng'ate tannaba kubba. Era ne bamubuuza ogamba wabbye omwana ono waba yabbye ssente empitirivu z'ogamba, nga yabbye ne goldi, oyo goldi yamutadde wa? Yamufulumizza nga muli ku ki? Yamusanze wa? Mwe lwaki mutereka ssente mu nnyumba ate omwana n'abeera nga avudde ewammwe ng'ate ababanja nga muyina ssente nnyingi nnyo mu nnyumba? So ebigambo ne bimukalira ku matama. Wabula katulowooze nti nno Halima ekintu kino agenda kivaamu bambi ng'ali seefu. Yenze kira aditaka tumanye eki ky'olowooza. Katambika neno gwe komenti nga wansi tumanye eki ky'olowooza. Eva comment box ebeera open. See you later.